Okay, all right. Tuli ku Ugandan lifestyle. Mweba lenye okubanga mutugobera mikono gyange musinzira yonna. Mbagala nyo nokusinga chemulowoza. Bamisikada ama competitions empakaza fizike na maso. Wanaweni ntambulideko ku Sheraton Hotel Wendy. Ndoza kavyu mukalabe mabega kao Uncle Wycliffe akatadde hotel ya manyi. Dala. Tuze wano ku nsonga za Gola Moses agenda kulona ne sema ta umalu. Na yeza sunde case. Nsaze one stories of fe ezolugambo tuzikolereko wano. Ayi tuveko mu studio. Kakati wasoyemani Wendy. Kangezeko kubanga ntandika ne story a good day wano mu Africa bitu byewunyisa. Anti wana Uganda mukuwa so mukazi omu liteke liliwo tokiza kwa so mukazi wakubiri kugamba so chikola nabo menye mateka mu dini ya fe bakadoli chiyo baba lokole wa Protestant kade baba silamu okirizibwa kuwasa na abana ndoza bwe gwino kuba kasoba ngo ino busozi naye walo munsi mje baita NC ya Swaziland wano mu Africa wenyine Swaziland eno yeva kabaka go tuita Muswati. Muswati mumanyi bulunyo abasoma history mumanyi Muswati King Muswati the first King Muswati wokubiri no wokusatu Muswati ono ye omu kubaka baka bwabanga si asinga ye omu kubaka baka baba kulembeze bennono abasinga abachala abanje nyo mu Africa muno ali ku record enti buli mwaka ayino kuwasayo muchala obo mwalo muto ebisele bisinga WhatsApp no bwala obo bwana obutanaba bwe batanaba kulyam ntegeza abana abavajine embererezo estanaba kuba ko tezikomba ko buli mwaka gwa mukolo gwa manyi ndala bakola e Switzerland okusolo kubanga yafuyero ndira mu muchala so abachaba Swaziland eno nore nsonga eyo Swaziland ye mukunse singo kwa naba wala abali virgin olwe nsonga nti abantu ba be mchitundu echo bego abegwange eryo batereka abana bano okusobola kubanga baba wakabaka nti buli mwaka buli muzadde abane subi nti muwalawe yainza okufuka muchala wakabaka ngamba we Swaziland kakati buli mwaka omukolo gwa okola ne baleta abawala abenjawulo era ku mukolo ogwo so okusanga abawala ng'ebikumi bitaano nga bazze bali bwerere amabere gali bweru naye ng'ekibaleese kulabika nti bafuna omukisa ogwo kabaka alondemu omukyala gwatwala ebiseera bisinga zira kulondamu omu gwatwala kakati no munnange kiretedde ensi eno okubanga abaana bangi gye bali naye nga bali virgin tebabalyangamu lwaki babalizavingira kabaka alondemu ekyokubiri ng'ovudde ku ekyo population ratios ziraga nti e Swaziland abakyala bangi nnyo okusinga abasajja kakati awe tugenda wali story enkulu Muswati nga kabaka wa Swaziland avuddeyo nawe teeka ekiragiro eri eggwanga ly'abantu bano n'abagamba nti okutandika n'ogw'omwezi gw'omukaaga by effect of June junior ebbanga liiseeko emabega naye officially kitandise okukola guno omwezi yalagira okuva mugozi gw'omukaaga nti abasajja balina okuwasa abakyala abataka wansi wa babiri in fact yalagira nti omusajja omu wasa abakyala bameka bataano obere nabo lwaki yakyogere agamba nti abakyala bangi badibye tebalina basajja abasajja ate batono ate bagasseko n'okudiba n'asalawo abakyala bano bafumbirwe abasajja era omusajja omu olina okuwasa abakyala bataano wakati wa babiri n'abataano singa tokikoze gino gye misango egigenda okuvunaanibwa ekisooka ogenda kusibwa era oggulweko omusango ogwa nagoma olw'okumenya amateeka g'eggwanga olw'okuboganya okuwasa abakyala bameka ababiri wembuliza mikono yange bali ku Uganda lifestyle ne wana abakyala ndaba bangi nnyo temwagadde ettaka linaffe lijjeko wano teritukolere mulowooza kabaka ono sagala mukyerabire omusajja ono kabaka Muswati owokusatu ayina abakyala kumi na bataano abali official nga buli mwaka wasa omukyala omwomu kitegeeza yakawasiza emyaka kumi n'egi alina abaana abiri mwaba mu bataano taata we Muswati the second ayina abakyala nsanvu n'abaana kikumi mwameka mu ataano kitegeeza taata we yamala emyaka nsanvu ng'awasa buli mwaka yawasanga omuki omukyala mulamba buli mwaka noono Muswati kalombolombe waabwe kyali mu kukola naye asazeewo abantu baki bateekemu bajyewo omudibo nze kulwaye nga ema ku Uganda lifestyle nabye nga kyandibanga kirungi kijja kukola olw'ensonga nti wotunula emize egiriwo around wano mu ggwanga naddala bano waffe abakyala bangi bali mu kuweerenga ku makubo lwa nsonga tewali abawasa abakyala bangi bagenze e bulaaya abamu lwa nsonga basajja bakoze ki babuze emisango gyitidde obungi egy'obwenzi lwa nsonga teri awasa kati omukyala abeerawo ntalina musajja amutwala n'asalawo n'agaa nayenda ku musajja omufumbo okitegera ate kasabizuuka nti wayenze it becomes a problem and a serious problem so kabaka we wa Swaziland Muswati
Mbade nsaba nange ndo zasingukireyo mfune ku bachala bano kubanga diteka aba batano obeshitono nyaba bwole mwa ogenda kumuvunanibwa naye kirungi kyenjagadde mukyo nti agambye ngabe gwanga buli agenda okuwasa buli mukyala gwogenda okuwasa eSwaziland bagenda kuwerako ennyumba kyekisooka buli mukazi gwogenda okuwasa ennyumba egenderako awo katuwase n'obudde bukye then at the same time buli mukolo katugambe gwembaga oba okwanjulwa eSwaziland ng'okkiriza okuwasa abakyala abatano buli mukazi gwogenda okuwasa gavumenti egenda kubasasulira omukolo gwe embaga n'okwanjula byonna n'okukyala okitegedde so that is it bintu ngebyo mu Africa ffe tukkiriza nnyo mu bintu bya polygamous polygamous kwekuwasa abakyala bangi era ekitiibwa ky'omufirika tukirabira nnyo ku bakyala bangi babalina Uganda lifestyle kwetuli Uncle Edgar Wickliffe yaleta programs zino zonna zonagala ema tugendeko wano tugendeko white cross studies abantu bafa barungi balabe Sheraton Gardens wetuli nakulwaliro era ng'embozi nabazikirusizako.